ne mu bulamu obwa bulijjo ndekeraawo okubanga ebirowoozo byo obirookingidde ku batakwagala. Olinayo omuntu omu akukkiririzaamu oyo amala. Bano bonna abagamba oli musiru tojja kuyita toli mugezi biki biki beerabire. Badde ngenda badiramu kyensize enjogera nze nayiga kati era ekimu ku bintwala mu maaso nfiisa abantu kasito nfiisa nga nange nkufiisa nga nkuziika bulungi mu bulamu bwange manya waziikibwa nga nteekawo n'omusalaba kubanga wali mu Kristo amalalo go nga ngateekako omusalaba nga nze ngenda mu maaso kati ebirala byonna byoyogera nga nakufiisa ogwo guba muzimu gwe gwogera ngoba mugobe kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazi. Ngambye eki ebirala byonna ebyogerwa nga nze nnyina byenkola ogwo guba muzimu liba ddoboozi lya muzimu liva magombe kubanga nakufiisa ate nenkuziika. Kati babangamba gundi yagambe ngamba nti agwo muzimu mugugobe mu linnya lya Yesu. Bayibuli etugamba Makko 16 onyulule 17 nti obubonero buno bunaagendanga n'abakkiriza. Marka 16:17 obubonero buno bunaagendanga n'abakkiriza banaagobanga emizimu mu linnya lyange. Bw'obanga olimu abo be nafiisanga wali onzalawa ne mpulira nti olina bye wagambye ngoba muzimu. Ako ke kapya ndowooza akeeyongeddemu olwaleero. Ne be wafiisa boogera wangi ne be wafiisa boogera naye bye boogera kimanye nti si by'abantu balamu. Mizimu kyegyogera goba webikke mu musaayi gwa Yesu olumbe ogenda kuwangula. Webase ngambira neiba nti be wafiisa bye boogera ddoboozi lya mizimu goba emizimu webikke mu musaayi gwa Yesu olumbe ogenda kukola wadde bagamba tolikola, ogenda kuzaala wadde bagamba tolizaala, ogenda kuweerera wadde bagamba toliweerera, ogenda kuzimba wadde bagamba tolizimba, ogenda kula emmotoka ttaamu eddako omwaka ogujja abaana oli batwalira mu mmotoka ya famire. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde. Buli muntu alinayo abantu abo batamwagala. Buli muntu alinayo abantu abo batamwagaliza maka mwali. Buli muntu alinayo abantu abo bataagala baana be babeeremu amagezi. Buli muntu alinayo abaagala asembe abo ab'ekikula ekyo bonna mu malaalo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Ngambye eki abo ab'ekikula ekyo bonna mu malaalo. Bye boogera bya mizimu era tebiri effective. Bayibuli egamba nti Mukama alinda gwe oyogere. Mukama gwe gwalinda. Yobu essula ya 22 onyirwa 28. Job chapter 22 verse 28. Bayibuli egamba nti onoolagiranga ekigambo nakyo kinanywezebwanga ku ggwe n'omusana gunayakiranga amakubo go. Yobu essula 22 olunyiriro olwa 28 olwa 27 lugamba nti era osabanga okusabako eriye naye anaawuliranga. Naye olwa 28 lugamba nti Katonda alinze gwe oyogere. What matters is what you say. What they say, it doesn't matter anymore. It's a voice of demons. None of your business. Kwegayiridde yatula bulungi ku mirimo gyo. Kwegayiridde bw'obanga oyogera juliza Mukama bye yayogera so si abalogo. Tosimbulanga genda kuzaala nga bw'olowooza ne ku balogo abagamba olifa ng'ozaala bw'wali olufuna nga tuwafa. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gazze. Lowooza ku Katonda ayogera mu Isaaya 6:6 olunyiriri olw'omwenda. Mbeegayiridde obulamu mu bunywereze ku byawandiikibwa.
kubanga bye boogezi tebina we biwandiikiddwa. Setaani abibawa naye nga tebina babisoma. Kati gwe alina w'osoma towangulikika. Ekyama kya Mukama waffe Yesu kye yatuyigirizanga awangula Setaani bwe yayingira mu kukemebwa mu Matayo essuula 4. Buli Setaani kye yaleetanga nga Yesu akubawo ekyawandiikibwa. Ngambye eki ekyama kya Mukama waffe Yesu. Yesu yajja kutusomesa. He's our savior, he's our redeemer, but he's our role model. He's our role model. He's our counselor. He's our king. But this is the way that he used to win the devil. He had the lines, the verses, the word of God in his head. Buli Setaani kye yaleetanga, Setaani naye ssebo yagwa mu byawandiikibwa n'abimukwotingira. N'amugamba baakugamba bali kuweereza bamalayika bali kuwanirira. Tolyesitala kigere ky'okujjinja. Buuka ogweyo. Yesu n'amugamba era kyawandiikibwa tutokemanga Mukama Katonda wo. Lunyiriri lwe luzaayo Setaani nga talaba mabega. Kati somanga olunyiriri. Isaaya 6:9. Katonda abuuza nti ndituusa okuzaalwa ne sizaaza. Nzaazaaza ndigala olubuto. Kati ate ani oyo akugamba mbu olifa ozaala? Ani oyo ayasama nti omwana ali kuyita mu kamwa? Ye yayita mu kamwa. Egyo mizimu wamma ali wa jangu yankuwe ku ssente. Njagala nnyo omuntu ategeera bye njogera. Nkeera ku makya neesaba Mukama nti bwe naaba mbuulira abantu bategeere. Kakati nababuulidde dda nti buli akuzaala wa buli akufiisa ogwo guba muzimu. Ono omwana yakitegedde. Olwogedde bwepa gino emitwalo 5 genda gwomanyi kyonoogulamu. Olwogedde bwepa omwana n'aga nti egyo mizimu. Wali ofuna olubuto lwayita mu kamwa. Kati lwaki otwala walagi w'oyo akugamba mbu era oyo okumuzaala ajja kuyita mu kamwa? Alimba. Abalogo baba n'agagamba agatiisa naye ekisaanuusa agagambo gaabwe kigambo kya Katonda. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi obanga amagezi gazze zikubire waggulu zinoge. Yiga okweyatulira. Buli kaseera gamba ngenda kuwangula. Ebyaffe tebiri mu kubuusabuusa. No, togamba oba nyinza okuwangula nyinza okuwangulwa. Ebyo byogerere ku Man U oba ku Arsenal, byogerere ku Liverpool oba kwani mu mpeeyawo endala ze mwagala ennyo ezibeereyo. Ezo tosiba bajja kulya. Era toyingizanga Katonda ffe mipiira. Oza nasabye olwali tuteekwa okuwangula nakisabidde musumba n'okukisibira nakisiibidde. Bali bennyini bye balimu biri mu gambling nabo bennyini oluusi ajja nga naye yasibye n'agamba guno kujja bwe gwadduro. Kati ate gwe oyagala wiini ajagala toyina na passport. Oyagala wiini y'amaani ne toyina na tomanyi nakubo ligenda Bungereza. Ne bwe bakubuza nti omuntu bw'avaana ogenda e Bungereza atambulira essaawa mmeka? Gw'omanyi omupiira gukusanga ku TV. Goloza nti Bungereza. Bungereza omulaba ku TV oloza wabeeraawo. Ebyo si bye njogerako. Njogera ku bulamu buno obwa bulijjo. Ogenda kukola, ogenda kusaba mulimu, ogenda kutuula kibuuzo. Waliwo abakulu boogenda okusisinkana. Tewali kubuusabuusa, yeesiga Mukama yawangula.